Jabasobala ekiwandiiko ekyenkya. Saba tutunuulira ebifo Abaganda be balimu mu gavumenti y'omulabe, naye ng'Obuganda buzikirira. Mayanja Nkangi n'Abaganda abalala Obuganda bakifuula byanfuna bwe bayitira. Naye bo balowooza emirembe gikyuse, bakitaffe baboogerako. Naye wetuzza ebirowoozo ne tugamba tate lwaki yayogeranga ku Nkangi ebigambo ebyo bibi ngaali kale. Kumbe be basajja bakabaka Abaganda abaalabanga ebintu bino ng'abantu bakola obulabe eri Obuganda, nga tebaagaliza bwakabaka bwa Buganda. Mayanja Nkangi n'akunyumiza, akukolera entegeka n'akugamba engeri gye yayingira mu gavumenti y'omulabe, engeri gye yayingira mu ddiiru ne Museveni. Ayogera bw'ati Mayanja Nkangi yasooka okusanga Museveni mu 1979, baali mu lifuti mu Nile Hotel, ng'ayambadde, nga Museveni ayambadde ekyambalo ky'amagye, naye tewali yanyega munne. 79 kati kubaganya abamu abamanyi okubala amangu myaka emeka egyo, 30, 32, 33 awo. Ekyo kyonna kikubye okolanye ne gavumenti ziri zonna zazaabeeramu, naye akyalulunkana n'omululu gw'obufuzi, yadduka mangu nnyo. Agamba bw'ati bwe yawamba mu 1986 yadduka mangu nnyo ewa Museveni n'amutegeeza nti ffe aba CP tukuwagira. Buliriza Mayanja nti ffe aba CP tukuwagira. Kyakubya bufaananyi bwonna bubadde mu ntalo, Kayiira battiddwa, byonna bye yali badde abirowoozaako. Abaana Abaganda aba UFM bakubiddwa, battiddwa, abakuuma ekibuga. Wabula afubutuse kisebo ffe afukamidde tukuwagira aba CP. Yamutegeeza bw'ati tigenda okola lisiti y'amannya okuva mu CP, mu gavumenti ya CP kankiyite bwe ntyo, abasobola okuba baminisita. Naye kye yakola Mayanja Nkangi n'akola nga Museveni bw'amugambye, kyokka akutegeeza nti yalondako nze nzekka. Kati bye tulina okuddamu ze gavumenti ebintu bye tulabirizeemu, oba owaddeyo lisiti weebuuza gwate lwaki alonzeeko gwe, yalironzeeyo abantu nga 3, 2, naye yalondako ye yekka. Akugamba bw'ati katugende mu maaso. Mu 1986 yalondebwa ku bwa minisita bw'ebyenjigiriza. Mu 1989 n'alondebwa ku bwa minisita bw'okutegekera eggwanga. Ate mu 1992 ne bamulonda ku by'ebyensimbi. Oluvannyuma banziza mu minisitule y'amateeka, ate mu 2012 ne bansuula. Kati awo wonna waliwo ebibuuzo. Amasooka bamutadde minisita y'amateeka mu by'ebyensimbi byonna, bazze bamulaga emigaati emisiiga ebbata. Kaakati bw'amaze eby'abamateeka ng'amaze okugakolera Obuganda n'ebigendo okugonyegereza, ne yeefuula nti bamusudde, nti ne bamusuula. Buliriza wano, waayitawo wiiki emu ne bampita, ye Mayanja Nkangi, nti ndeete empapula zange zonna Ne bannonda ku bwa ssentebe bw'akakiiko k'ebyettaka mu ggwanga. Kati Omuganda zuukuka, otunule, zuukuka Omuganda. Zuukuka Omuganda. Ne bamulonda ku bwa ssentebe bw'akakiiko k'ebyettaka mu ggwanga. Tunuulira ebyettaka mu Buganda. Obuganda busaanawo naye ye ssentebe. Kati tandika okulowooza, Muganda lowoolezaawo, tandikiraawo okulowoolezaawo. Omuntu oyo bw'ajjanga akuba ndeka mwoyo gye muli. Njamugamba gwe muleeta kiri gye yaliko Katikkiro wa Buganda. Mu 2008 ayongera okuggumiza. Wali 2002. Agambye 2008. Kontrakiti yange pulezidenti n'agiza bujja. Kati nina okuweereza emyaka 5 emirala. Gino bwe ginaggwako ssemateeka agamba toddamu kuweereza. Naye tunuulira Obuganda engeri gye bunyigirizibwa ku by'ettaka. Bukaaba bukaaba, budooba bukaaba. Abaganda bagobwa ku ttaka enkya n'eggulo. Ebijja by'abantu bivunwa, naye ng'omusajja Omuganda ye ssentebe w'olukiiko lw'ebyettaka mu ggwanga. Kyoyo alumirirwa Obuganda. Taliimu wadde n'akatonyeze n'oddira empiso n'ogiteeka mu oseni n'oggyayo empiso eyo ettonde eritondekako. Ye Mayanja Nkangi taliimu wadde akantu ako mu kwagala Obuganda okuggyako okwagala okubusaanyaawo. Okuggyako okwagala okubusaanyaawo. Gwe mulamwa gwe tugenda nagwo mu maaso. Ti Buganda y'enkya tugyetegekedde tutya nga tutunula ku bantu abo abakyakola obulabe bawalusimbi. Kize tutunuulira mu bukungu bw'alimu. Ye nga ssentebe w'akakiiko k'ebyettaka mu ggwanga yatuula yakulira abatuula ku kuleeta amagezi ku kugoba Abaganda ku ttaka mu Buganda. Oye Mayanja Nkangi. Bannange ebigambo bya nnaku. Twetegekedde tutya Buganda ey'enkya? Buganda ey'enkya tugyetegekedde tutya? Tulabeyo ku muntu omulala. Katunuleyo ku muntu omulala. Tulabeyo ku Muganda omulala. Omuwabuzi wa pulezidenti ow'ekyama ku nsonga z'ebyettaka Sarah Nkonge. Oyo naye omu, oyo naye omu abamanyi ku bya Buganda, kubanga bamaama baabwe baali ba mikwano nnyo ne bannaabagereka ne bannaabakyala ba Kabaka babassekabaka babassekabaka baffe. Amanyi nnyo ebifa munda mu Buganda nnyo. Bw'otinkula ebyafaayo bye be bantu abatambuliranga mu bwakabaka bwa Buganda. Naye tumubuusizza amaaso. Naye bakugambye nti ye muwabuzi wa pulezidenti ow'ekyama ku nsonga z'ebyettaka mu Buganda, ku nsonga z'ebyettaka Sarah Nkonge. Naye nsaba Abaganda, titubanga bazadde, tobanga muzadde wooli atunuulira omwana ng'ofunye n'ogamba waliwo eŋŋombo nti kanziri abaana balikola ezaabwe. Bannange, ekintu ekyo tukiveemu. Be basala nkonge, be bamayanja nkangi, be bawalusimbi, buli Muganda yenna yenna gw'omanyi nti ayabulidde Obuganda, abukozi, aliko ekkondo ku Muganda, beebo ne batamanya nti ensi ekyuka. Obudde bujja kukya ng'ensi ekyuse, ng'abaana baabwe nabo bali ku mawanga obanga tebakyalina buddukiro. Twebuuza, tetumanyi Abaganda nga basala.